Kakati omukulu nabuuzizza obw'omusambwa Musisi n'agamba nti lwaki bwe tuba tugende wa Mukasa batugamba tusooke wa Wannema kubanga ye kitaawe yakuwa obuyinza okugenda ewa Mukasa n'abuuza ekibuuzo nti lwaki Musisi azaala Wannema bwatyo bwakibuuzizza lwaki Musisi azaala Wannema ate yo si gye tusookera embuga ye eri ludda wa oba obutuulo bwe buli ludda wa akati nja kugamba bwe nti amaanyi gazimalayika nga gakka gakkira mu maanyi ag'enjawulo oba mu mbeera ez'enjawulo era nga bw'owulira ebitabo by'amadiini amadiini gano ag'abaminsani n'abawalabu bw'owulira nti baalina bannabbi n'owulira bannabbi Samweri ba Ibulayimu ba Yesu ba Muhammadi ne bannabbi abalala bangi abamu baali balwanyi ba ntalo abamu bajja kulwa madiini abamu baali ku ntalo z'amadiini naye bannabbi abasinga abamu boogerebwako boogerebwa mu bitabo n'ebyo bye baakola ojja kusangula leero nga basinza nnabbi Yesu oba Isa ne nnabbi Muhammad era ng'ojja kusanga abagoberezi mu biwayi eby'enjawulo wadde ebiwayi biwerako biringanga kkumi naye nga bigoberera bannabbi babiri akati mu buwangwa n'ennono era bwe kiri olubeebeere lwazi malayika nga zikka zakkira mu biti eby'enjawulo era buli malayika neweebwa obuyinza bwayo ku lubereberye tulaba obwakabaka bwandawula butandika ddi era ebyandawula bivaamu ki byavaamu obwa Ssewamala Ssewamala omumala nsonga okutwaliza wamu ensi yonna oba obutonde bwonna ng'avudde mu bwandawula n'akuzibwa n'afuuka Ssewamala ng'aweebwa obuyinza okuva ewa Tonda ne tujja tulaba omukulu gwe bayita Kabaka Bulamu yaweebwa obuyinza okuva ewa kitaawe ku nsi yakkanga omusirikale ate nakkanga kabaka w'ebintu ebisinga obungi kubanga yaddirira yandibadde addirira obwa Katonda kubanga Katonda gw'atuma gw'asiimye okuyita ave mu bulamu bw'ensi atuma walumbe era yakuulamu emyoyo gy'abantu bwatyo n'ajja abeera kabaka ate nga musirikale akubanja n'obukambwe ate n'ajja abeera nga ye nannyini balamu kubanga y'alina essalira n'obutume obujja mu swiki y'omuntu akati ne tujja tuba n'ekiwanuka Ssenjuba omwana omuzaale eyalondebwa n'awongebwayo eri enjuba ejjudde omuliro n'olubabu okugituulamu n'okutwala obufuzi obwo obwa Ssenjuba Ssenyondo akati ne tujja tuba ne Mukasa nga malayika ekola ku by'enkuba oba okutonyesa enkuba ate nga ye malayika yajjira mu byambalo ebyeru okuzza ekitangaala eri ensi kale nno zimalayika ez'olubereberye bwe zityo bwe zaali tulina Kabaka Wanga eyakka mu bwawanga yakkira mu bwawanga Wanga oluvannyuma lw'ebiseera okuyita n'afujja eddusu ku mutonde Muwanga era ku mulembe gwa 16 mulembe ogwo gwa Ssekabaka Jjuuko Muwanga wafunira obuyinza nti enjuba yaseseetuka awamu n'omwezi byaseseetuka ekitundutundu kineneko okukka wansi ku nsi era obuddo bwo bwali bwa kazigizigi oluvannyuma lw'enjuba okuseseetuka kyokka
olw'okuba nti Mwanga yali alina okwatiikirira mu nsi n'okumanyibwa mu nsi buli kitonde ekiriddawo. Wanga yamuwa obuyinza, yamuteekako omukono gwe n'amugamba nti nze Wanga eyawanga ensi eno n'emitendera, nkuwa amaanyi n'obusika, njagala okole ekyafaayo, zeeyo enjuba mbuwangire bwayo n'omwezi mbuwangire bwagwo. Era bw'atyo Muwanga bwe yakola ng'asinziira mu maanyi ga Wanga. Era enjuba nedda mu butuulo bwayo n'omwezi negudda mbuwangire bwagwo. Awo nno Muwanga w'ava, eyawanga enjuba n'omwezi ku ggulu, yawanga ensi eno n'emitendera. Era obwawanga bwakoma awo, bwe gutyo n'obwamukasa bwakoma ku mulembe gwa malayika ey'olubereberye oluvannyuma lw'okuwa omutonde oluvannyuma lw'okuwa omuzaale amaanyi. Bwe gutyo ne ku bwakiwanuka, tulina kiwanuka olubereberye, tulina kiwanuka omutendera gw'okubiri omuzaale eyazaalibwa omukyala. Bwe gutyo ne ku Kiwuuko omumbaali, abaana abaaweebwa amaanyi nga bazaali baagwolesa ate abamu baagwolesa bubi. Ebiseera ebyo waabangawo abaali baagaliza bannaabwe ate n'abaagakozesanga mu kuttiŋŋana eri bantu bannaabwe. Ne gye buli eno amaanyi gaakoma ku mulembe ogwo ogwa bamukasa, bamuwanga, bakibuuka, bakiwanuka, mutendera omuzaale, bandawula. Era bwe tutunuulira ebyafaayo bya ndawula, tulina ndawula Ssemwezi, ndawula olubereberye eyakka nga munyeenye, era obwensi n'abuteekamu obuyinza ng'asinziira mu bwa Ssekisaka, mu bwa Kira, mu bwa Lukindu, obuyinza n'abussa ku kimera eky'ensi nga bw'onoosanga ekikindukindu ekibeerako ensansa. N'obwakiwanuka nno bwe buli, amaanyi gonna yagassa muti oguyitibwa omukooko oba omuserere, era ng'omuserere ogwo tegwandibuzenga ku kibanja kya muntu oba mu kompaawundi z'amasomero oba ez'amalwaliro, lwakuba abamu beesigama ku by'ekizungu ne bateekayo akuuma kano akabaamu kkopa, oluusi ku makyaki, oluusi ku malwaliro, oluusi ku masomero. Naye mu butonde, mu buwangwa n'ennono nga tobusudde, ne bw'otatawaana n'akukuuma, omuntu yenna yandibadde n'omuserere ku kibanja kye oba gwe tuyita omukooko oba mu kompaawundi z'amasomero oba ez'amalwaliro oba ez'amakyaki, kubanga amaanyi gonna ag'obwakiwanuka Ssenjuba, Sserubwatuka, Ssenyondo, kagabere maanyi ga Laddu, omuti ogwo gwe guyina amaanyi g'obwakiwanuka. Omuti omugavu guyina amaanyi g'obwamayembe kubanga kikaliro kyagwo. Bwe gutyo n'olukindukindu olumerako ensansa, amaanyi gonna mwe gassibwa okuva ku lubereberye. Ndawula nga kka nga munyeenyi, era ndawula obuyinza yabukwasa ndawula ow'okubiri eyali omuzaale yazaalibwa omukyala, era ndawula ow'okubiri bw'amala okubeera ku nsi, ndawula ow'okubiri yatandika akabonero ak'entalabuusi ng'asinziira mu bw'emmunyeenye n'omwezi. Yatandika akabonero ak'entalabuusi ng'atudde mu bwawaswa, n'amala n'ayitabo bwa Ssewaswa Ssaabalongo oluvannyuma lw'okuzaala abalongo. Munne Kato oyo nga ye Walumbe yagaana eby'entalabuusi, era Obuwarabu butandikira awo. Abasinga balowooza nti bw'owulira ndawula wa wano mu Uganda olw'okuba ayitibwa ndawula lulimi Luganda, Mbachwezi n'ayitibwa ndahula, naye mu mawanga amalala bakyusa mannya. Naye emisambwa gya nsi yonna, era buli ggwanga buli nsi tusamirira emisambwa gye gimu, oba Bawarabu oba beeno Vatikaani oba luddawa, misambwa gye gimu, wabula twawula mannya buli omu mu ggwanga lye, buli omu bw'asobola okugutuuma erinnya lye. Wano bwe tuba tumutuuma ndawula ate mu Buwarabu ojja kusanga ayitibwa bulala, era nga ndawula ye yakkira mu kabonero ak'emmunyeenye n'omwezi, era nga ndawula akkira mu katuntundu ak'entalabuusi. Ow'okubiri siri ku ndawula ow'olubereberye wabula ow'okubiri atandika akabonero ak'okutikkira enkoofiira ku mutwe, kubanga ndawula olubereberye yakka Ssekabaka
nga kabaka yayina enkofiira ey'obwa kabaka, nga bolaba enkofiira za bishopu oba ezaba kabaka abensi ba muenda Mutebi. Bwatyo ndawula olubereberye malaika yakira mu kyambalo ekyobwa kabaka ngera atikidde n'enkofiira akutte n'eddamula. Ndawula omwaliro omuzaale enkofiira gye yayina okwambala yeeyo olwaliro gye mulaba eyitibwa entalabuusi, kubanga naye yali alina okutikkira enkofiira okusobola okuggya ekifaananyi kya kabaka owoolubereberye yamuwa amaanyi. Ndawula owookubiri yalwanirira nnyo obwakabaka okusobola okutinta mu nsi, ensi yonna kutwaliza ewamu n'okumanyibwa n'okukubiriza abantu okuteeka ekitiibwa mu bwakabaka. Era yabonaabona nnyo olw'abantu okumuwakanya n'okumuvvoola. Era ndawula owookubiri yabonaabonera ddala era yafiira ku kkubo, era omulambo gwe baagulaba oluvannyuma lw'ekiseera era enswera ze zaamubika. Ndawula mu kuziikibwa kwe, ndawula teyayabizibwa lumbe. Twogera ku ndawula omuzaale, teyayabizibwa lumbe. Era omuntu yenna tayabiziddwa lumbe, bagamba nti asigadde mu masanja oba amasanja oba twakoma mu maziika titwalaba ku musika, era teyayabizibwa lumbe. Kubanga olumbe lwonna bwe muba mulukumi ewantu nga musuza omufu wano mukusuza n'enkeera mu maziika, edda emikeeka egyabangawo baasalanga bisanja bye baatuulangako, ebisanja gy'emyaliriro gy'omulumbe nga mubadde munaaziika enkya, kubanga mugenda okuziika olwaliro abantu kwe baatuulanga b'ebiseera by'ensuku zaabanga nnyingi n'ebitooke ng'ebisanja bikyalabika. Era mujjukira omulembe oguyise ogwa bajjajjaffe nga n'ensiisira z'okulumbe oluusi bakozesa endagala n'ebisanja bwe babanga banaayabya olumbe, kubanga ebitooke bibadde bingi. Olwaliro ebitooke bigenda bikendeera olw'obulwadde obungi, bisiguse n'amatawuni geeyongedde olwaliro abantu bakozesa matundubaali. So nga luli emabegako n'ebidala bibadde bizimbwa, migogo gya bitooke n'emiti gya gasiya, endagala n'ensiisira z'okulumbe nga ziserekebwa bisanja. Olwaliro ekita kyaliwo olw'obutonde okukyuka n'okugenda nga busaanawo. Kale nno edda olumba abantu baatuulanga ku bisanja bye baasalanga nga gy'emikeeka abafiirwa. Oluvannyuma lw'okusanga ndawula omulambo gwe ku kkubo, baali bayitaayita baawulira nswera luyogaano ze zaamubika. Bw'atyo ndawula bwe yaziikibwa teyayabizibwa lumbe n'asigala mu masanja. Era ne gye buli eno ndawula baakusaba ennyumba yasooka nnyumba ya bisanja. Oluvannyuma bw'ogenda omusamirira n'omutuka ku nnyooge n'alyoka akugamba nti kale serese ebisanja otikeko n'essubi, waakiri ebisanja teeka mu bina otikeko essubi, ng'awomanya nti otuukidde ddala mbwa ndawula oli ow'olubereberye Ssekabaka. Naye ndawula asooka kukulumira mwaliro omuzaale ogw'okubiri ennyumba nga ya bisanja yonna. Era abalina ennyumba yandawula nga ya bisanja yonna nga tekuliko wadde essubi, omwaliriro ogwo musawo yaba munafu kubanga aba ali ku mwaliriro gwa kubiri ogw'obuzaale. Naye ndawula waliwo watuukira nga oteekamu kisanja kya mukolo ennyumba n'ogiseresa essubi. Era abasamirira ndawula nga wasanja lyerere babonaabona nnyo n'enkuba, kubanga ennyumba eyo tenywera, kiba kitundu kya kubonaabona. Era embuga eyo eba ekyalina okusoomoozebwa okw'amaanyi singa ebanga ya bisanja byokka, kubanga ennyumba eyo tematira teriggumira, sanja liba livunda lirumbibwa ebiwuka emisota bikonkome ate n'okutonnya. Kale senkulu yenna nga abadde asamirira emisambwa naye ng'ennyumba yalemera mu bw'essanja, ng'era ndawula tagamba nti oba ekyusibwedde mu ssubi, abaali mu katuntundu ak'omwaliriro ogw'okubiri. Era kye kimu n'okusamirira bamweyana senkulu nga musawo naye ng'ekyambalo ky'ayambala kya kutiya era nga akozesa nnyo enguuli n'enjaga. Oba senkulu yenna ng'embuga eriko ekyoto nga kya kasasiro, abazzukulu nga bakuma kasasiro oba ebisasiro oba ebisaanike ebikuŋŋaanyiziddwa, embuga ekozesa walagi ate nga ne senkulu yennyini ekyambalo ky'ayambala ekkanzu y'abamweyana ya kutiya. Senkulu yaba tannaba kutuuka ku mutendera gwa mwaliiro gwa lubereberye abaavulugira ku mwaliiro gwa kubiri.
era amaanyi ago gaba gatudde mu buzaali era gaba manafu, gaba mampi, gaba galina we gakoma. Era ensonga ezimu oyinza okusanga abatasobola kuzirambulula olw'ensonga nti omwaliro gw'aba atuddemu aba teyaguwanvuya awo nga we yakoma okumanya. Akati obuzizza ku mbuga ya Musisi n'oyogera ku Wannema n'oyogera ne ku Mukasa, buli musambwa gwakka n'ebyo ebyewuunyisa eri abantu ate gwakka n'amaanyi eri abantu. Abantu oluvannyuma lw'okusobya baalondayo emisambwa emikambwe egyasinga okutabaala abantu egyatumibwa. Musisi mutenza ggulu atambula ne Walumbe mbwa kitaka kya Nnawansi, oyo yagabanibwa okitegedde kubanga yagugumula ensi era yaleeta Musisi era ye yavaako empompogoma okubeerawo eza Walumbe kubanga ye yateekanga enjatika mu ttaka ng'ayitira wamu n'obwakayiikuuzi n'obwakinene Batenda. Musisi mutenza ggulu Musese era wa ku mazzi azaalibwa Sese. Musisi akola mu Bwakabaka bwa mirundi ebiri. Musisi ayimiriza okugulu okumwe Sese ate ayimiriza okugulu okulala ku lukalu kubanga atambula n'Obwakabaka bwe Sese n'Obwakabaka bw'oku lukalu Bwakabaka bulamu. Musisi mutenza ggulu embuga zo zisanga mu mbuga za Basese era kanzije era Musisi mutenza ggulu mu kitundu tundu ekyo teyakola nnyo byafaayo bya bulumbaganyi ku bantu era embuga ye bagikulaga Ewakabaka Wannema gy'eri, ewa Mukasa gy'eri ne mu mbuga z'abasenkulu ez'enjawulo asobola okukkana agisaba oba mu mbiri ebeeramu. Era Musisi mutenza ggulu talina nnyo bintu byasaba eri abantu ate talina nnyo bukwakkulizo wabula ali ku mulimu omutume ogwamutumibwa okutambula ne Walumbe. Era Musisi mutenza ggulu gye gimu ku misambu egikulumira munda oba Mukasa najja n'akubanja oba n'akusuza ng'otunula oba n'olwala naye ng'emabega eriyo Musisi mutenza ggulu naye nga ye teyejjeeyo. Era kye kiri nga bw'onoolaba Musoke. Musoke si buli muntu nti amuzinisa oluguje naye nga mulimu baasimbiramu ddala n'ababanja era ng'oli alina okuteekerera Musoke. Naye Musoke si buli muntu era Musoke w'abazze ku mutwe ayita olukwakwayo kasita omuwa amazzi nga yeegendera kubanga amaanyi mangi yali tayinza kugateeka ku bantu gasusse obungi. Musoke nga yakubanjizza oyinza okugenda ku macupa mu nnaku ntono nnyo era ayinza okunywa n'ofuuka ng'oluseke kubanga obusungu bwe businga ku bwakiwanuka. Kiwanuka abanji era asobola okukunywa wenna n'okoggana n'oggwawo naye ate obusungu bwa Musoke businga kale emisambu egimu obusungu bwajyerekera era ne Musisi bw'ati bwe kiri kubanga Musisi waawa yakutuddeko n'akubanja n'abaliwo bonna basobola okulya ng'ettaka liyuguuma naawe wennyini obulamu osobola okusigaza butono. Kale emisambu egimu gyatuleka buleso olw'ekisonyiwo olw'amaanyi n'obuyinza n'obusungu mwe giyinza okujjira singa guba gukusseeko. Musoke waaba yasazeewo okutuulako ng'emmandwa enkulu osobola okubonaabona ennyo n'okubeera nga toyinza kugejja nga buli budde ne bw'onywa amazzi ne bw'owuuta enva ne bw'onywa soda oba biki k'oteekamu k'abaanywa kubanga Musoke akolera ku mazzi. Obusungu bwe n'amaanyi bisinga ku byakiwanuka kubanga Musoke w'asimbi asobola okunywa oluzzi lulamba olunywa lumu asobola okunywa ttanka nga 20 era waaba yatudde ku muzzukulu asobola okunywa akadomola k'amazzi ate bw'amala tamalawo biseera nga yeegendera. Kale emisambwa gy'olaba ku bantu emyatiikirivu egiyina ebyote egiyina embuga era egibanja buli budde gyalondebwayo ng'emisambwa egimu egyolesa amaanyi amaweweevu kugeza nga Mukasa w'ennyanja amaanyi ge maweweevu Kiwanuka mu bw'okujja kwa Musoke baasalawo Kiwanuka ye abanje era nga Kiwanuka kanga omusirikale era atumibwa amaanyi ga Kabaka bulamu era Kabaka bulamu w'atatuuse atuma Kiwanuka era ennyumba ezimu ojja kusanga Kabaka akira mbwa Kiwanuka bwe baloota omusajja ali mbiddugavu munda wakira essaati ebya myufu n'omanya nti Kabaka akira mbwa Kiwanuka okitegedde
akati eriye misambu ejarundu era njatikirira nnyo mu nsi kusobola abantu okugimanya nga bamweyana muwanga olw'omulimu gwakola ogwa muwanga ogwo gwamutumye enseera n'amanyibwa buli omu n'amanya nti muwanga kyatawanze tekitereera tekibaamu nsonga okitegedde akati bwekityo bwe kiri mbuga ya Musisi gyeri ne bwogende wawanne majeri wa Mukasa gyeri n'ebitundu ebyokumazi ebyenjawulo embuga ez'enjawulo mu basawo mbuga ya Musisi gyagisangayo naye si buli mbuga nti erimu embuga ya Musisi mu mbiri ez'enjawulo mu nsozi embuga ya Musisi ojja kugisangayo nga bagiteekerera naye si buli mpewo nti ejja kuvaayo girabe tulina amayembe mitwalo na mitwalo niyo ojja kuwulirako jjembe lya Lubowa ojja kuwulirako jjembe lya Kasajja jjembe lya Kizuuzi jjembe lya Lukwata jjembe lya Nalubowa jjembe lya Nambaga jjembe lya Byuma jjembe lya Katabaazi jjembe lya Namuzinda jjembe lya Kalondoozi jjembe lya Kiraalire n'amayembe amalala ago ge mayembe ge tutera okuwulira ku mutwe naye ate sige gokka ge tusamirira buli kika kirina amayembe mitwalo na mitwalo era bw'oba oloota abasirikale osobola okuloota abasirikale kumpi balakisi namba amayembe mayitirivu ne si buli jjementi lirina okujja ku mutwe ate si buli jjementi lirina okujja lisaba embuga Lubowa bw'asaba ekyoto oba ennyumba amayembe gonna gajja kujja gagoberere oyo nga Mukama waago Mukasa bw'asaba embuga oba n'asaba ennyumba oba ekyoto tolowooza nti Mukasa yekka ye Musese wabula Mukasa akola nga Kabaka w'e Ssese oba ow'oku mazzi Kabaka w'e Ssese wani waffe mu Uganda oba mu Buganda niye Kabaka w'oku mazzi mu nsi yonna wabula twawula njatula n'amannya kubanga wano mu Buganda naffe tulina engeri gye twogeramu amannya ago n'Abanyarwanda balina bwe bakyogera n'Abatanzania balina bwe bakyogera omusambwa si gwa Buganda omusambwa si gwa Uganda wabula omusambwa guba gwa nsi wabula mwe mbeera muguyitira erinnya eryo okusinziira mu ntegeera yammwe n'obuwangwa bwammwe n'ennono mu ggwanga lyammwe n'enjatula n'olulimi lwammwe akati Mukasa Kabaka wa ku mazzi Mukasa abamugoberera bonna abasese bonna emyoyo gyonna egitudde ku mazzi egimu gy'otawulira ku mitwe gy'otawulirangako mannya Mukasa bw'asaba ennyumba oba ekyoto bajja ne bootera okwo oba tugambe kiwanuka bajja n'asaba ekyoto oba ennyumba abasese abamubeera emabega bayitirivu era bw'oba ogabula amazzi mu nsu oba mu nsumbi bangi bw'oba ogabula naye olw'okuba nti baweebwa obuyinza basatu Kiwanuka Musoke Mukasa nti be bakulira ekitundutundu ky'oku mazzi wadde nga Kiwanuka yasenga ku lukalu ne Musoke n'asenga ku lukalu ku lukalu wa Musoke bayitibwa Busoke ewa Kiwanuka bayitibwa Buwanuka okitegedde be basese abalondebwayo okukulembera ebbendobendo eryabasese oba ery'oku mazzi naye tekitegeeza nti gy'emisambwa gyokka egiri ku mazzi akati ne kino bwe kiri Kabaka bulamu bw'akusaba ekyoto kye ky'oba olina okumanya nti Musisi mutenza ggulu tabuzeewo kubanga bw'oba osaba Kabaka bulamu emyoyo gy'abajjajjaabo emizimu okugiggya mu bunnya ekitundutundu ekyo akizannya ne Musisi mutenza ggulu kubanga yamukwatirako mu ngeri y'okusisimula ebyo ebyabula by'oba osabye ebyababulako emyaka 10 emabega Musisi yennannyini kusisimula era Musisi yennannyini kukwata nkumbi nganda nga Kabaka bulamu agikusabye waliwo basaba enkumbi enganda embazzi enganda tulina omusambo oguyitibwa Kabazzi ne tusobola guwulira ku mutwe nga gulamula tulina omusambo oguyitibwa Mirimu ne tusobola guwulira ku mutwe nga gulamula tulina Mirimu ne Maama Namirimu emisambo egyo egikwatagana ku nsonga z'abazzukulu nga batambuza ensonga w'olotera ng'olima w'olotera ng'okola nnyo w'olotera olubimbi mu katuntundu ako oba otambula n'omusambo wa Mirimu era omusambo wa Mirimu gwe gutwala amawulire eri bakabaka Basaalongo ne Bannaalongo ne gubagamba nti omuzzukulu kyakoze akikoze oluyimbi aluggusizza mu muwa obuyinza bwe mu muwa obulamuzi bw'abajjajjaabe oba ddamula kati emisambwa mingi nnyo Mirimu tulina Kabazzi okitegedde Kabazzi yakwatagana ku kintu ky'ogamba nti bansaba embazzi enganda yakola ku bintu by'okuggira enkonge mu kkubo eyalemerawo okugisiguukulula enkumbi enganda n'ekwatibwa musajja mukulu Musisi mutenza ggulu nga bali wamu ne Kayiikuuza okusobola okuyiikula ebyo ebyabula n'okusisimula ebyo ebyabula Musisi mutenza ggulu akola mu kitundu eky'olukalu n'ekyoku mazzi kubanga n'amazzi gayina empompogoma era bw'ogenda mu mayanja eriyo enjazi ezaakolera ddala empuku wansi mu nnyanja mu ntobo ebyennyanja gye bizaalira
oba tugamenti emputa jezibikira amaji kale neyo yewafumbekedde obwempompogoma za Mukasa banga ne Mukasa ayine empompogoma ayine nyanga nenga zisangibwa mu mazzi kale Musisi yasimula ebyo byabula ebyobugagga byamwe byekika emyoyo gya bajjajjammwe Musisi mutenza gguru muyambi atambulira ku lusegererwa bakabaka kale no sibuli omuntu ajja kwejjayo embuga ye yatiikirire waliwo abalonde ngera bowulira mu byafaayo by'amadiini gano ge musoma ag'abazungu bowulira nti bannabbi baali bangi bw'osoma mu bitabo bawulira bannabbi nga bawerako ne bannabbi abasinzibwa olwaleero bali babiri Isa oba Yesu abakatuliki gwe bayita Yesu ate mu busiraamu bamuyita Isa ate nga nabbi waabwe omukulu mu basiraamu ayitibwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akati mu kitundu ekyo nojjosanga nga bannabbi bonna abasigadde mulimu abaalinga balwanyi b'entalo bannabbi abaatulanga mu bwabakabaka bannabbi abaalwananga entalo ez'amadiini bannabbi bangi abalina ensonga ezimu ezabaleeta abatambulira emabega w'abano bannabbi abasinzibwa olwaleero era nga bw'osinza Yesu ojja kusanga ng'emabega eriyo bannabbi be yasangawo y'okufuuka nabbi era nga bamuli emabega oba nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam osangenga emabega weriyo bannabbi abalala bangi y'okutuuka okubeerawo kubanga nabbi Muhammad ye yalangirira nabbi Yesu oba Isa nti wagenda kujja nabbi omulala alisembayo Muhammad yalangirira Yesu yasembayo kubeera nabbi kale bo bannabbi ffe twawukana bano ab'amadiini be baawukana mu nkolagana olw'obuteeyagaliza olw'emitima emibi efutwa buli omu abayagala atandikewo akabiina akake agambye nti nze mmanyi amazima mujje mwatula amazima gali eno buli omu n'atandikawo akabiina akake naye bo ojja kusanga nga bannabbi mu mawanga ago bo basanga kimu kubanga era Muhammad yalangirira Yesu era n'abasiraamu babeera nga basaala eswala eswala esembayo ebeera ya Isa esembayo okusaala wakati nga bagenda okulya ekyeggulo oba okwebaka ebaawo ku saawa bbiri ekiraga nti Yesu yasembayo kale nno olw'okuba nti abantu b'ensolo tebeeyagaliza tebaagala kubeera wamu tebaagala kukola kintu kya wamu oluusi banyumirwa nnyo okuyawulayawula ate n'okukola obuyinza obw'enjawulo n'abamu okutuula mu bwakabaka obw'enjawulo ti nze nkulira kino nze nkulembera kino amazima gali eno mugoberere kino nojja kusanga bo obutalabika tugame madiini ago bo buli kimu buli wamu bo tebulina mu bibiina okitegedde kale nno naffe mu bajjajjaffe bwe kityo bwe kiri olubereberye era olwaliwo era n'olwaleero lwe luliwo era nga lutukubiriza abantu okubeera awamu obuteeyawulayawulamu obutagamba nti kino kye kino nga mulimu abasawo abamu abagamba nti nze ensingo eyo talina kyasobola oluusi olina akutoggera omulala n'abeera nga talina kyayinza kumulagirira wadde omuyambamu omusawo oli tavumula ddalu naye yafunye mulwadde ayina eddalu omusawo neiba we tasobola mugamba nti kozesa lina eddagala agamba akole bw'anaalemererwa ajja mmunsindikira ebintu byo buli omu okweyagaliza n'okubeera nga buli omu agamba nti nze nsobola amazima gali eno okitegedde kale n'ebintu ebyo oluusi byajja mu njawukana z'ensi oluusi byasinzira ku buyinza n'obukulu ne buli omu okulaga amaanyi ameemanye kale gwe abadde abuuza ekibuuzo ku musimu tenza ggulu kansubire nti otegedde bulungi weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.